ate mwe tuye omwogezi w'ekibiina ekya Nup oba muyite deputy spokesperson omukulu Waiswa mufumbiro ekyaddaki avuddeyo ate n'asekerera abo bonna abalowooza nti bayinza okweddiza ekibiina ekya Nup. Mufumbiro avuddeyo n'agamba nti ensonga lwaki omukulu Bobi Wine yatandise okutalaga ebifo ebimu eby'enjawulo mu ggwanga erya Uganda kugezaako ati mwatu kulaga bantu ki ekituufu ekigendera ddala mu maaso na ddala mu nsonga z'okubanga ajjako dikteta Museveni. Bobi Wine ate mwatu yavudde omukulu mufumbiro yavuddeyo n'agamba nti ye ng'omuntu yakulira ku nnyanja era yakulira ku nnyanja naye ate bamuzaalira ku River Nile. N'agamba naye enjawulo eri wakati w'ennyanja ate ne river enjawulo eri nti ekintu kyonna bwe kiba kifudde naddala mu nnyanja nga Victoria, kintu kyonna ekiba kifudde kidda kungulu. N'agamba nti wabaawo ggoonya, wabaawo ebisolo ebinene eby'amaanyi, we biba bifudde byonna byambuka bidda kungulu. N'agamba ne wabaawo n'obugege obuto, nabwo bwe buba bufudde bwambuka waggulu. Ekitegeeza nti mu Nup gwe akola byonna by'okoze ojja bikola naye yo nga yo Nup eringa kasengejja. Gwe okola ensobi ate mwatu ogenda okulaba nga gwe kennyini weeyanise ng'ensi yonna ekutegedde nti ate mwatu nze nakunamye nakoze dda ensobi zange natandise okukola ebitakwatagana. Ekigege amagezi omukulu mufumbiro gabadde agezaako okuwa ku BBS n'agamba nti era bw'otunuulira omukulu Bobi Wine ye akola asigala akola mirimu gye mabegaka we yabadde saidi ze ye Bunyoro luli yali agaba reliefu ate luli bali mukuziika ate tata wa Tony Hozi. N'agamba bino byonna abikola naye ndowooza olaba abantu abamuliko kuyinza okulowooza nti oyagala penetrating kibiina naye ng'ate mwatu weerabisa bwerabisa just olaga nsobi zo. N'agamba nti era bonna abali mu bukundi obwo abagala okuteeka embeera ku kibiina kya Nup bagenda kwerabisa bokka era mugenda kuba mubalaba. Progen Media.